Mulabi wafo mulungi tukwaniriza ku ekisemere TV nga yenze Kim ne muganda wange ono ali wano. Lokimatic. Mukulikeyo mu Valentine mwena mwena ababadde appointed n'abadde disappointed. Abafunye n'abatafunye. Mwena mwena tubasabira. Oba oli awo mulungi ogujja mujja kubeeramu ku magezi. 2021. Mubeere wa gye babeetaaga muleme kwesiba ku bantu. Twogera ku music and behind the scenes of music. Here to disturb. Kakati mwa mungeri ewa mu bufu obwo tugenda kutunuulira ku mulundi guno. Kati waliyo omwana avaayo ne yeemulugumya nti ba presenter, ba TV presenter, ba radio presenter, ne ba blogger, ne ba DJ. Mugenda ne musaba ssente ne muzijja ku baana bano ba upcoming artists. Ne mubasuubiza ensimu eggulu mbu mugenda kuba promoting. Ne bafula bakala. Bla bla bla. Bambi abaana ne bakola nnyo nga banoonya ssente bazibawe. Naye ne mutakola mirimu egyo gye baba basasulidde okukola. Kati okimanyi? Abaana bano ebiseera ebisinga oyinza oteekawo ekiba lya ssente. Omwana oyo agenda n'alaba presenter, omwana agenda inbox n'amugamba mbadde njagala kuhostinga ku show yo, n'amugamba ye ojja kujja. Ne baba nga tebakkaanyiza ku ki kyagenda kukola. Kitegeera nti oli ayinza okugamba nti buyise just kuwa interview. Naye nga kigenda kukomaawo kuba bangi tubalabye. Nafuna interview ku TV wa ku radio. Music wena sikala nga takuwa ku radio station. Naye kakati nze ndowooza ekyo kyonna kiviira ddala ku muntu abakoze eki ku agreement gye muba mutaddeko omuyimbi gy'aba ataddeko ne bapresenta. Then ne bapresenta nabatteebizi babi babajjamu ssente ne mutakola mirimu gye basuulidde kukola. N'ate nze ndowooza kiviira ddala ku ki ba Uganda bakola ebintu tasifa. Tebabikola officially. Babasinga agreement mu nkuubo osegera. Baba wafuluma n'okimunyigirayo. Ngobano tebalina bakama baabwe. Babalina. Kakati lwaki abayimbi tebasobola kusinkana bakama baabwe? Gwatera okubeera n'abayimbi. Yes, nanti kakati ekintu kiri bwe kiri abayimbi tebakukyawanga. Nanti kati ekintu kiri bwe kiri olaba. Sometimes bakama baabwe tebatunuulira nnyo. Bana abaana kye bakola ba presenter kye bakola batunuulira nnyo kiki ekifulumye ku radio bantu bameka abalabye TV yaabwe. Yes, at times even ne bana abayimbi batrayinga okugenda okumitinga ba boss ne ba boss ate nibaddamu ne babasindikawa kigendo yo akola ku kino presenter. Yes, nakola ku kino naye kati nze ndowooza okugyawo ekyo kyonna balina okuteekako enkolagana abayimbi ne ba presenter. Actually nze kye ngamba balina okukoming association enkolagano olwegye weeri kuba osinkanira omuntu n'omusaba oba mutonzewo enkolagano neddakimu bibeera byakiyaayo ebyo siringa ng'omuntu yenna anajja ku ofiisi yo wano ku mpoza n'akusanga obadde okuluma n'akwata ku mukono nti ebosi gyebale kiki nga nkweye ekkumi okube otegera eyo tebankolagana ebankolagana just abakaseera abakuwadde enguzi abalina kujja ku ofiisi neyanziza nnyo abalina okusanga ku ofiisi si bya mukuubo otegera so nze ndowooza ekyo kyekisinze nnyo okuleetawo ekizibu ekyo naye olabooja wetusinka n'abasajja abo kuba tetujja kukweka presenter gwe omwana gwe yayogerako ko ndowooza n'omwana tumwogere omwana bamuyita wizi pazo blogger naye nga blogger wa ku social media oko wa ku Facebook okusinga akubira nnyo ku Facebook naye nga presenter gwe yayogerako ate nga DJ bamuyita Jani P akola ne Magic 100 naye nga mukozi wa UBC. Yes. Kati ndowooza tujja kunoonya Jani P twogeremu ko naye atubuulire atuwa saidi ye Jani P yankubirako ko nantegeeza naye at least abantu bandi kuba nze sijja kwera bajja kulowooza nti waliwo yajja luli nangamba mukimu bakuwa ettooke tokyayogera banaye sina tuke nkyali ku mugaati gwange gwe neegulira gwe ndya naye ngenda noonya Jani P kuba ye yankubira nambuulira bambi nambuulira saidi ye naye tujja kunoonya Jani P njamukubira twogere naye atubuulire nsuubira nti waliwo ne ba presenters abalala bangi abakola ekintu ekyo lwakuba ono bambi
bandi abali kukundi enne na obola babo abo abo babo bomanya abo eh tebaga botu kilo kubanga omuyimi we tu kasoka kemu eh chije chije chitia omuyimi okusaba okusaba interview bade manyinji interview eh aba radio bayino kunyo beba ino kunyo olokwanti obo okoze eh ichenja uno uno bakunonya lwachi chije no kati lwachi chije wali wechintu twitter desperacy mubayimbi kati abayimbi bano ba upcoming abatandika bali desperate nyo ozegeda bali desperate nyo that bagala fame hungry for is it hungry for what but nice for my, fame yes I'm hungry for fame, fame. Hey. On one of me oluimba today encha bayagala tufikire wo hit nakubera bubi nakubera bubi ulaji mfuse just superstar mfuse just superstar kati abana bayindi bali desperate for fame bazegera kati HHH ndu kibaletera ne batandika okulumba abantu by the way owo kivane sende zabwe ne bazilya ne yaziza nyo echi okubera nyo desperate chiru chikuletera nga bwe artist no losing an value chija chicha kim that wali wa abana I'm giving an example ze kubulira amazima abo badaglas bagenda ne bategeka papa party wabera papa party wabera Rolex festival nego chimanyi that 70% yaba artist abato aba performing ngao bebasa suda to perform tebabasa suda kujja ko bebasa suda to perform jo chimanyi nana chiraba ko kati echo chikuletera muri omuntu natandiko kulisa mu amaso as an artist bobo kula nagamba if you want to anti wota mu adhd tamu achiba kulokuba nawe as a young artist anti wota mu adhd kati oba yewa yembere eri wonti olokuba kuba tako moko subira anti basasula nokusasula kuba ku interviews ezo ngera wekali ndenya nziza nyo basasula dala kati wali presenter aleta upcoming artists nam hosting mbutamutemedde iyo eloge no bala abasuka bagenda mu nku ocheke na mu nku tetuina abo luku tetuina luku kwenda ku akasende ekinyumira kiri bwe akasende bakenyigiranga abatakisi na abatu bakanyigira abo bwe batemadega mukola bubinyo ina sura fe mugenda gisula awo atawo laba bwe kivane batu sibaka abayimbi abe kibogwe batamanyi kuyiba nabo bakune batsibaka oliajja nga nebya bagenda omubuuza tasobola kubiddamu tasobola bamubuuza kitotegeso kubera industry mujagala kubera wakabi kubera wakabi otya kubera wakabi otya kubo obanga oli muyimbi olina okumanya kikyobo zokola osegera olina okumanya kikyobo zokola mu industry ate mu bayimbi abato tojja mu industry mboze kusimulawo ogundi sigwa abaya muteeka waawo waali ekyo kintu mukikomye from today muze kati nze kugoba nizi kuwa gold nze kugoba gold mister kumugeza nga limu sikyo nenga amazima ekitufu kiri ekakati omanyi nakuwugudde nakujje era kyekimu onoolera kubanga kiva ku kimu nti okuwasasudde lwaki ebiseerebise waliyo kale katugambe nti edda omuyimbi bamunoonyanga osegera ne bamunoonya actually nzijukira mawe ebiseera nga nkyali muto nabeerako saidize kaseese nga tutunda buno buteepu buno obwo bwa kaseti naye nga nafunanga buteepu obwo nga buwandiseko kasiiwukira leti kasiiwukira omumanye dati music waaba abasajja edda olwamalanga okufulumya album nokitwaliwo akasiiwukira n'akuwa ssente kyobola bwe abasajja abayimba era aba publishers abamu yes akusasula ssente nafulumya album yo mwebyo ebiseera dati babeeranga ne ssente kati kyengezako okutegeeza dati kati balinawo ku busente kuba music waabwe bamuvaliwinganga nnyo kutegeera nnyo to the extent that nga tanabagifulumya asooka kutunda music we ne bamuluzi otegeera nono yekka aba amuyinako kangambe bright ey'okumuluzi naye era afunamu omusajja kasiwukire yafanga mugagga nnyo otegeera yali si mulimi yali si ki music yamugagga music businessman yes naye ndowooza tusobola bekikwatako bambi mwetereeze abaana abamu kituufu abamu basasula
Beyond TV, yeah. And see, to new mirror print now.